Bayimbi bannange, abakoona b'emikwano, kabibaki, tulumiddwa era tunyoleddwa nnyo olwa omuyimbi munnaffe, mukozi munnaffe, muganda waffe, muto waffe Daudi Mugema eyatuvuddeko olunaku olw'olwaleero. Tuli wano si lwa masanyu wabula lwa kukungubaga, era kyemmanyi buli amumanyi yenna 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 n'atamumanyi amaze omumanya leero nti Mugema yafudde. Mugema yaani? Tuli wano ku National Theatre. Nebaza abayimbi, bannamawulire abakisasanyiza, abayimbi bakama baffe Ronald Mayinja abakyenyigiddemu, Saala Kabenge mu kulabikaawo, Samisa Kisemakula, Maama Nabukalu Sophie, mwebale nnyo obutatulekerera. Mpozi ate negyempulidde eyo mayiti gyeri, nammwe tubebaza. Omukulu Sali Busale, ndabyeko katambi wano Jingo Show nga naye ali eyo alajanira eyo, naye enteekateeka zikyagenda mu maaso, okukungubaga kukyagenda mu maaso, buli omu gyali tekigaana atuuka yajja yagenda, kubanga tukyaliwo ne mayiti tinabakola ki natuuka. Ate nasobola manyi nti otulaba naawe, jangu tukungubagire wamu, kubanga omukulu yagamba nti ajja kutuukako ku National Theatre wano, National Theatre tumuyimbiremu kyeyali agambye, naye ndaba oba obudde kinakola kitya. So abali mu nteekateeka y'okuleeta mayiti mugivuge bubi nnyo paka wano ate tumuyimbiremu. Tusobola okusasira eri bamaama, bataata, baganda baffe, banyinaze n'ekyalo awamu nga kyotera nti muviiriddwako omuyimbi nakinku w'amaanyi, era kyemmanyi mugenda kulaba amaanyi ge era mwatandise dde okugalaba. Kyebagamba nti togaya keezinze. Mugema abadde mukozi naffe, abadde mukozi mu Cream Production, yali mukozi mu Cream Production, yali mukozi mu Eagles Production, yali mukozi mpozi nakola naye nakola bandi bagiyita Tigers Production, omwo mwali mukunja ng'azina n'abayimbi bangi. So kitalo nnyo, sijja kwogera bigambo bingi mubinsokoola, naye mundeke, saawa yakukungubaga, tuli munaku nnyingi era etujjudde ennyiike, amagezi amaziga mangi, naye tusaba Katonda atugumye. Eyamutuwa ate era yamukoze eki yamututte. Kikuwa kiggwe kano kadde kakwebuulirira nti Mugema yagenze atambula era pulani ze zabadde za maaso, naye ku ssaawa eno agenda kuddira mu kibokisi. Ssaawa yakwebulirira, kwesabira. Kati akadde kano takyalina kyasobola kukola. Ennyimba ze ennungi zonna zabadde ayimba takyasobola zikola ki ziyimba, ne zabadde ayiyiza tagenda zifulumya. Engatto ebadde emunyumira tebajja gimuteeka nayo, ne suuti ze ezirala zonna, era togenda kuddamu mumulaba Kasenge oba Nabyajwe, wabula Kyotera gye bakola ki gyagenda okugalamizibwa. Kati weetereeze, weesabire nga tebonna kusabira, kuba kati akadde kano ke kaseera Mugema wakwetaagira ennyo okumusabira Allah amusonyiwe ebyamusobako. Sijja kuyisaawo nnyo bigambo bingi, wabula ffe abasiraamu tugamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.